media yafetu kusensonga kabili omusajja wakavuya twali awo ne balwasa n'agamba naye mwe ndagula wali ebimuli wali bayitawo batya ensambya tugamba ndagula wali ensambya ebimuli ku badongo batya musobola kubibba temubibba nembawa era babimabiri yakomawo ekiro ne tubba ebimuli ne tubimuteramu mu mmotoka mu Nadia ya mukazi we nenga era sente ze yatuwa zisinga zagula ebimuli yatuwa sente nyingi kati kwegamba efujjo tubone n'abasajja ab'effujjo yapakingako ne Yesu ntubibba ntubita ntubiteekamu webanga byali bya munana yatuwanga kyabiri kigala ky'omujjukirako basamana ye musajja yasobola nkusanga omusajja omukulu ng'abadde atambula omukulu najja mukuba layiti n'agweri n'akalambala n'agamba yenze lwasa muzeyi genda wejjanja bakujjanjabira mmeka n'asulawo emitwalo nga 5 sobi oyo yali muyayi naye nga si muyayi kuba yatulugunya nnyo abayayi ye bamuteka mu gavumenti esalawo abayayi abajje mu capital nga ye kumanya nti ono muyayi akola kino kujja kulya nabibyo oba si kutereeza oba yalinga afuusa omubbi wa poliisi twe yalinga agitwala waliwo nechansi kati basamana oyo kali akawala yali yeegomba kali kalungi nga n'abaniga bakegomba naye akabeeragirako kati yali musirikale yali muyayi yali muniga kati basamana labalumu akalimbalimba akawala nako kali kamanyi yakwata kakiriza yakatwala out yakakubisa ekyenge ekyebbeeyo manyi abawala abagala nnyo okwepandisa ku bintu bye batanwangako. Nana Herbal Mouthwash lyeddagala ettuufu lye nakakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyogo gagasanyalala bw'osenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa Nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kkutiya musange mu famasi zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority. Oh my! Angende wano ku company webasoloza sente zange ez'abapangisa kufuna kasente. Jibere kusaba. Kali nyabo. Company yasolozanga amayumba yalagawa. Bavaawo dda naye mpulira nnaku zino abantu bakozesa Wamato Estates Management. Wangi. Waawe nyabo. Katubanjulire Wamato Estates Management. Abasangibwa Natete Makai Road ku roundabout ya Mwana Mujimo. Basobola okuddabiriza ennyumba zo, basobola okusololeza abapangisa. Toddamu na kwemenyera abapangisa abatasasula mbudde. Ate gwe ayagala okuzimba essimu okuba ku zino wammanga. Wammasebo bakakase. Faba Wamato Estates Management Uganda Limited bw'okolagana naffe togenda kwejjusa. Wamato Estates Management. So, SB4 Media tugusa ensonga gakanda bakubye ekisaati ssebo kyabye ekisaati saati maanyi naye empya Omaru saati kawanda wagirabye girake kubakuuze saati eyo y'amaanyi Omaru oyagala nkikola naye eyo y'amaanyi soko kyukemu booti nokyukamukko kati booti ezo zayita zi vintage kyukamu kati nobooti bazigula bwalu daga jesi nkwatako obukwasi okirabye ekisaati kiri kya sente nekati ekyo tolina kukigolola anti wokumira passport tosobola sati eyo tolina gigula wokumira pasi nesuka kakayo kakatino nnyo bwe kati kiba kizi omusana gukitereeza kasita gwaka kiba kyekola kyokka batiri balina batya gyebakola mu bisaani Saati kyamaanyi bisaati by'abagagga ebyo kamada ze bakola mu busaanyi zibata zimmeremenya kyabagagga ssebo
temukitegedde butegeezi kyekyo temukibuusabuusa naye Umaru akuzaala wa nnyo Umaru bakusaati ya munno saati kyekyo ssebo saati kyekyo saati y'amaanyi saati kyekyo kabada bamazi saati goje saati ogimanyi bibyo byayamba busaati gwego tabimanyi nze kamada gye wagigula osanga yendala gingulire nja kuwa ssente no nze ngitegedde yeeyo kamada wosanga yeeyo gye wagigula nogisanga yendala kyali kisima manya akasente wekali kati nze newajja kati nze omusajja najja kati ninyo omusajja najja ng'ayambadde ye saati nabalala nalongo mumuwa kamada eyo saati gye wagigula wosangayo endala gyengulire nja kuwa ssente oza yammeka ama nze wogisangayo ya bagitunda mu ddoola ate ayinza okuba nga gikuze kwera omukazi wa tiktok ole mukyala alina engoye kati ngaeya gitunda miliyoni zinga 2 kisaati kyekyo beotiresi sajja yagomidde wategedde nti ojjambalala saagitegedde kangikwata bweno tiri bagita batyeno nekamada tubanga watugaggawalako kale watugaggawalako ama anyway kwesi bifa media tuguse obamuyita kamada obamuyita Umaru bage ku Umaru obamuyita Umaru tuli kwesi bifa media tuguse ensonga kitundu kyaffe kyakubiri tuli ne chemical abasinga gwe bamanyinga Sonko omukulu ono bingi bye yayitamu era embozi wagikunyumiza gwali eyo yatanaba kubikola osobola okufunamu ekyokuyiga naye embozi yenyuma abantu bajagadde and Umaru abantu bajagadde Umaru bagala gwe Umaru va mu kamera zaffe tukole bannange kola ojja kulya emiyembe tujja basaba olyeko nedda omata omulabi ayingira no mu kamera wanoga emiyembe omukulu ono tulina okukola agenda businessman alina okukola byamanyi anyway kitundu kyakubiri tuli ku SB4 media tugusa ensonga tuyine chemical tuli mu kunyumya mboozi ye byayiseemu olamu bwatambuliddemu emboozi tetuginyumya nti enyuma nnyo waba tugikuleetera ofunemu ekyokuyiga muvubuka ali efunemu ekyokuyiga tukole nnyo tuve mu mbeera abantu babamanya nti abavubuka bayaaye abavubuka banywi banjaga abavubuka babbi abavubuka like buli kikyamu ate kakutaane nga wasibeku tuviiri osobola n'okugenda awantu ng'oli mu buzibu n'otataasibwa so bambi tukole kubanga n'omwavu ayagalwa nnyina twakomye wali kitundu kyaffe ekyasoose nga tuli ku mboozi ya Lwasa bukozi maki Lwasamana SB4 ebiseera ebyo kyeka yali eyo Katwe yali ng'agitwala waliwo nekyansi kati Lwasamana oyo kali akawala ke yali yeegomba kali kalungi nga n'abaniga bakegomba naye akabeeragirako kati yali musirikale yali muyaaye yali muniga kati Lwasamana laba lumu akalimbalimba akawala nako kali kamanyi yakwata
kakkiriza yakatwala out. Omunaye nagenda yakakubisa ekyenge ekyebbeeyi. Omanyi abawala bagala nnyo okwepandisa ku bintu bye batanwangako naddala ng'ategedde mbu akasente we kali. Kumbe ye ekigendererwa kye kyali kyakasiimuula. Yakabala kakkiriza akatwalako out. Kali n'akatwala n'akakubisa n'akaggyako n'akatwala mu loogi. Byenkunyumiza bya ddala. Yakambula alina kano akasimu Samusanga. Akajjamu empale ey'omunda saaliyo naye ng'alikodinga n'essimu ye nga kasiimuuse. Akali n'amulegula bw'atyo amagulu n'adda wakati n'amupamamu mu bitundu bye ebyekyama. Ati nagaale agenda kunyumiza abasajja. Before agenda kunyumiza abasajja olwoseke abamu balowooza ennimba naye amazima bye ndi mu kunyumya. Yamupama mu kasolo ng'akutte vidiyo nga akutte bw'ati alikodinga n'amupamamu teyakoma okwo n'amulekayo kati yakeera ku makya Lwasa. Mu bayayi n'agamba bulijjo kaddemu kano akajjaita nze nakapamye mu mana nze Lwasa mana nze Lwasa nzaani. Yatambuza wonna kawala amako alina restaurant awo omanyi eri ekatwe restaurant yaabwe yali yabibaawo. Mama we yakaaba, mama omwana yakaaba ng'alabeko ka video teyalaba ng'awulira anti gamutuukako bambi ng'awulira oli Lwasa tazannya Brenda yamupamye mu mana sigoleke yamutuusa ng'amusiimuuse yamukubisa n'avaako. Anti yamukwana ebbanga ddene nga yaddemu yazoleya akademu kajeeyita kamulaga amazzi kamubulasinga biki bikakyeka ye yali yanooma kati abagenda afuna ssente zezavaako obuzibu ate ddemu awulira kibanda n'ennyumba gye yagula ali mu nkalya nti erungujja yabba ssente zaali nnyingi yazibba kololo n'agulako ennyumba kati abaddemu baba babiwulira nabaawo. Kati demu yakemebwa bye byamutuukako. Ne demu yali atya? Yali mulungi? Demu kali kalungi nnyo abayaye nga bakeegomba. Banya abayaye balina koodi abayaye bano ababbi ba ssente. Wagenda nabba ssente balina demu gwe yeegomba nkaterekera abayaye ayinza okubba bukadde bwe nga bubiri agana bukakwasa nabanga asabayo kya 10 bidakika najjayo kya 15 so kompere nawe eryayo ekyebiri nawe aba akwana kuba abanyiga tebamanyi kukwana kyensobola okugamba abayaye tebamanyi kukwana awulira byange tebamanyi kukola ki kati yali aterekera abayaye awo nga bamukwana naye nga bonna nawe kalimu obugezigezi nga tekabawa kuva kwawula kabakwatira awo kati ono ye yakabala nga kyagala okukakola kyekyo ekitegeeza omuniga asobola okukubala okumala emyezi naye nga kyakubalako kitono nnyo anti omuniga osobola okumukola ekintu nakulaga ize naye nga ye ku mutima alina byakulowooleza akulaga ekyawedde abaniga banyiga bubi okuleka ttaano we olaba nga alina ttaano we osobola okyankalana nagamba iza nekibeera iza nekigwerawo naye gwe omuntu oyinza omuzoleya nolaga omuzoleza nagamba biwedde mu bantu awo iza namubonga nabonga kati nakutambulirako ate mu paati 2 nakulinda paati 2 webale nnyo kakitegeezako akawala ye yakabala nga tayagala yadde kubanga ebiseera byakatwaliramu petwayambalanga engato ebiseera timbalana nti ali ku $8,000 SB4 abamu bakatandika okuzambala emitwalo 8 nga nyingi 7 bwogano yambala timba kati nga Lwasa ajjaawo jjukira omuwala balina ka restaurant awo Lwasa nga ajjaawo fana twane twambala nateekamu ssente netukubwa bukubwa amasada kati ekinyolo kubeera okubwa bukubwa oba ontegeera anko kati amawulire gaba gatuuka ku bantu bagamba ne kati abanyiga nga banyumye bonna nti waasi bonna Lwasa yabikoze kiri ekiyaye ekyabba kirwasa kati ate abakazi baagala nnyo okubukira ayina baagala nnyo ogobaguyina bo bezeza kuwulira naye ekyo kimanya SB4 kazi ezeza kuwulira kasente olaba omukazi awaako omusajja nga amanyi mulwadde
naye ng'ayagala ssente. Kati ate wanalaba omuyaaye ng'ate ssente yaziina amanyi asobola okuzirya, kati demu awo yalugwiramu. Kademu awo kama nekagenda n'ebwirwa nti teyaddawo, teyakomawo katwe, teyaloopa, teyakola ki, teyakomawo katwe. Ekitegeeza Lwasa ye teyali anakulya. Lwasa teyali, ekyo kye yakola najja ne yeewana, yapama mu kasolo najja n'agamba ye bamuyita Lwasa Mana, ebyo byakola. Yagamba muba mulowooza kanyaalamu, nze bino byenkola mpamamu bupami. Osegeera. Ekitegeeza eno ngomba kwe yava yagamba nti ono mwana baamulya ne bamupamanamu. Byebya nti Kali wa ttabbo. Lwasa yali wa ttabbo nga tava ku gali ya Kamiri. Lwasa y'omu ku basajja abasinga okwetanga Kamiri. Kamiri oyo Kamiri kankogereko sijagala naye kamwogere kubanga Kamiri musajja wa kavuyo nnyo oyo. Tunyuma zino emboozi zaffe abamu tuba tulimba naye wewe tugamba katukyogere. Kamiri yali alina Kanadia Biden akamotoka kali ka mukazi we. Yali atugamba azimba Coco Beach, yalina beach nga kyagizimba. Kamiri oyo musajja wa kavuyo atwali awo ne balwasa. N'agamba naye ngenda gula wali ebimuli wali bayitawo batya ensambya. Tugamba ngenda gula wali ensambya ebimuli ku badongo. Batya musobola kubibba. Temubibba nembawa. Kamiri yakomawo ekiro ne tubba ebimuli, tubimuteramu mu mmotoka mu Nadia ya mukazi we. Naye nga era ssente ze yatuwa zisinga zagula ebimuli. Yatuwa ssente nyingi. Kati kwegamba effujjo, tubale n'abasajja ab'effujjo. Yapakingako ne Yesu ntubibba ntubita ntubiteekamu. Weba nga byali bya munana yatuwanga kyabiri. Tuganga ne yagala just ba mu kasente mubiremu n'akasente. Naye nga program agituwamisa naawo. Natugamba kati bali abadongo ngene mbawe ssente. Musobola okubibba nga mubba amasimu g'abantu. Manya akasajja kakasatiro. Lwasa yafaaki. Lwasa gundo Lwasa Mana yava ku mmotoka waliyo drive by then nali mukomera nomayi bamuyita Pisto, twali Maction Bay. Ya Pisto naye weeyo katwe. Amawulire gatutuukirako eyo ne batugamba nti Lwasa Kamiri yadde alinayo drive biki n'amutwala yavudde ku mmotoka n'agwa n'afa. Abo be basajja babaddewo nga babyafaayo. Era poliisi y'e Katwe Kinyoro ngigendamu lwa Lwasa tubeera naye bajja bamunoonya. Bawulidde mbu yabba ssente kati yali yeemuludde. Manya abaniga bakwita kweraguza, ayinza okuba nga ali awo nga tulira no SB4 n'ovaawo. Neba nga wakavaawo enjama ne zijjirawo. Ne bagamba abadde. Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa & Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe or closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaansons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705 364 749. Ziwa & Sons, where comfort and luxury is a pleasure. Dewo nga tebakukutte bagamba yakavaawo aba yeeraguza bebasanga bekwata ebale nnyo kati nze bantwala batwala nze kuba nali njogeranga nnyo bantuusaayo eyo era naye bwabitegeera yajja tebali kasente katakola omubbi gwe bakwata nga bya SB4 gwe bakwatidde mu bubbi sikyogedde mu bubi naye gwe bakutte nga tabbye oli abba ne batamukwata tebagamba nti mubbi webakukwatira mu action bamubbi tuze n'olwenye ekikomera nga kino ne bakukwatira mu kikomera oba mubbi ojja mu kikomera n'ogwamu n'ogera n'essente nga tebakutte toba mubbi kuba gy'ogenda tebasobola kubuuza nti wazijjeewa bulimu abatamanyi gy'ofulumye naye nga main point obubbi tebuliimu kirimu
So kati lwakukwata lwasamana najja. Lwasamana najjayo. Osinamukolako n'abasootinga era nabo zaali alusaazi. Alusaazi tezirina we zitali anko. Bayitala manje yabbye banzala complainant. Ontegedde? Era nanzijayo n'abawa kyabawa ne tukomawo. Wogamba nti lwasama mbuye y'omu ku basajja bali basinga okubeera ng'ovudde mu kubeera nga yagira bulenda. Ki ekirala ky'omujjukirako? Lwasamana ye musajja yasobola okusanga omusajja omukulu ng'abadde atambula omukulu. Najja mukuba layiti n'agwa eri n'akalambala. N'agamba yenze Lwasa. Yenze Lwasa. Muzeyi genda wejjanjabi bakujjanjabira mmeka n'asulawo emitwalo nga 5 awo. Ngatamukubye ku mubba. Ngatamukubye ku mubba naye ng'amukubidde mu bantu. Ate baali bamutya kuba yali mulalu yali yeekyawa. Lwasa yali yeekyawa ate abaye baali bamuwuliriramu. Abayaye Bekatwe bonna bonna bali kubanga yalina One Love nga baniga abateekamu naye yalina effujjo lingi ng'anyumirwa nnyo okukuba abantu n'okuba Katonda amusaasira ebyamusobako n'okubatwalako ebyabwe era nga wokimanyi. Naye kati yali asigala mu ffujjo kusanga ng'oli emmere n'agisamba n'eggwa eri nakubirawo layiti naawe n'agamba oli otya bino tomanyi munakwata ssente yimuka tugende. Kati awo nakutwala mu wooteeri ey'ekibi awo waliwo Uhuru. Twagendanga ewa Uhuru awo ne tulya emmere. Okafumbe eyaawo kafumba awo. Nze Mengo sigimanyi. Eyaawo eruddewo nnyo awo kafumbe mu Kasarodi awo. Nga tugenda ewa Uhuru anti awo amasaniya ne gakaaba abaniga bazze. Spakastom. Nga mutugenda mu mmotoka ne mulumba Uhuru. Yali yakwata ekisente omuniga waffe. Tugenda twanywe tutuuka wali ne tulya emmeeza nga 3 baniga. Tulya emmere. Nga bamusalako mu restaurant musangamu abantu nga temubacunya. Kati tubatwala kati mpozi nga olengera kati olaba nga ku Moleso awo. Twagivugangako ku Moleso. Erugogo. Ndako ku Shoprite awo bannaye anti ne simuuse mu mutwe kati ennaku zino bannaye nze munansonyiwa. Kati oba sikyajjukira owabeeranga trading show Lugogo awo kati muzina ennaku ezisembayo mbu baguggala. Awo ng'olaba eggaali anti anku nga tubeera bakambwe ennyo. Nze mba manya ate nga gwakatandika wabeera ssente. Bano baba baguggala ssente zibeerayo kubanga buli muntu aba amanyi mbu ajja kugula kiki na kugenda baba basaze namu ka ssente baba bongedde okusalamu nga bagenda kuguggala. N'abantu baba bangi nnyo. Wabeera omusazi w'ensawo wabeera omubbi w'amaanyi kati wabeerangawo Kisobi kyabeerangaawo omugenzi Sobi zali mumanyi. Sobi nali mumanyi ne mukazi we mumanyi naye teyankubako naye baboyi bange bangi beyakosa. Era tulina boyi waffe yamusamba bubi nnyo yali amusoyo Sobi yamusambiraawo wennyininyini awo Erugogo bamuyita Tone Magulu. Essaawa nali mu Upper Prison bamusiba Tone. Namuwerako erinnya eryo Tone. Tajja kunyumiza kuba kabi anko kuba bwe tukuliddemu. Yamusamba ng'akoze ki? Oyo yasamba Sobi si Sobi ye yasamba oli. Sobi yalina akadodo ke yali abbiramu nga apaakinga awo ku Moleso kaba bbali awo. Yalina nga ebibiri ebyaba nabyo kati ye abaana abasazi b'ensawo yalinga abamanyi. Oba bakafulumayo boti nga bakuliirawo. Nga bakuteeka mu kadodo nga bakukyambuwa. Yayagala nnyo okukubamu akuteekemu fiya bamu emmeme kyali kimanyimu ebikonde Kisobi naye nga yasibye amaanyi jasitayigamu kanako ekidongo n'ekibuli. Kati Tone oyo Sobi yali yamukyambuwamu era ajja munoonyako Tone wali bavuddeyo Katonda ali musasira oba mukomera naye asobola ovaayo ali kuwa emboozi. Sobi oyo yamukyambuwako ndowooza baba baali bameka n'amutereka. Tone oyo kyamutumya Tone Magulu mubi nnyo mu kusamba engatto. Bano bonna abaana boolaba simanya biki baana bamusota abo baana owulira mbu Tone Magulu okategedde erinnya Tone Magulu. Kati abaniga ebakubatiriza Tone Magulu ng'omanya oba mulala. Kati oyo Tone yamuva buvi bbali ng'ali mu kupepeta ddooga amusika yamukuba engato n'akalambala yali amussa nti Tone yali ase Sobi.
ekyo bayita babba magulu yamugwamu nga Sobi nga ali mu kubba nga ina gwasikayo awo abadde ali era mu ebyo mu mwoleso. Sobi yabenga mu bifo bingi. Sobi yatambulanga amabaala amangi baboze wayo giwulirako kuba ffe twabanga ne bakyali baffe akomawo nagamana mbadde nfunye amajuguli gange abiri naye gonna Sobi agalidde nga tagazzaayo naye ngaagalya buli nga ki yamanyanga omuyaye n'amutambulizaako amaaso yabanga bamanyi kuba Kisobi kibadde kiyaye kyawano ku gundi ndako takisi wano ndako Mirembe Road sina Mirembe Road Kampala si mini price weta ku mini price ne weyongera waneno nga wakafulume Kotoriyo street yakonkera bidde awanga ku Bamba Road bogenda kweyongerayo wote gwawo kwete kisomera awo street Sobi yali Adamu yayiwa ku William Webali Sobi abadde ku taxi zaawo ku William biki naye ffe twali tulibadde ogwo kati ate abayaye abasinga bonna bayebe site ne musite babbiramu bakafumitiramu ebyo bigaana bajjamu eno muka bangi kati naddala abasazi b'ensawo amanyi alaba omuntu owala amugamba kale nzigalaamu kati oba ontegedde kubajjukira ensawo eba distraction ye walaba ow'okubba nga waddewo kajjaamu gw'oba ojja gwe tugenda okubba nze nva mu maaso kati nkukoona nyinza okukoona ekibegabega kino bwenti SB4 mukukoona wano ono aba sitedde nnyo kati nkukoona attention n'ogikola ki ono mukukoona onaba yakutteyo dda fasita kuba yeguba mulimu gwe aba akimanyi nkukoona nga atagenderedde oba ontegedde banemba nga akwenyigako kwegamba nonterako ebirowoozo eddakiika eyo kyovulaba omuntu yeewuunya agamba naye simungireseewa agamba nagisudde anti bonna basala ensawo asooka n'awungamu ngalaba tekisoboka agamba naye nga mbadde nayo anti azagira nagira ne mu ngalo abangiri mu nga teteriimu nenga kati ne just seconds oba owedde tudde wali magulu yakuba Sobi Katonda amutte magulu yakuba Sobi Katonda amutte magulu wakuba Sobi n'agenda yanyiga n'asalawo okunoonya abayaayi Tone yali atera okugyako ebbakuli olumu kati yajja ebbakuli awo yasangawo kyaliwa nga bamuyita Ikimani n'abalala Ikimani oyo musoga yaddayo e Bugembe yamukuba Sobi oyo yali muyayi naye nga si muyayi kuba yatulugunya nnyo abayaayi ye bamuteeka mu gavumenti yasalawo abayaayi abajje mu capital nga ye kumanya nti ono muyayi akola kino kujja kulya nabibyo oba si kutereeza oba yali nga afuuse omubbi wa poliisi oba ontegeera anko kati yakuba omuyayi oyo nga amubuuza Tone yamukuba ebbeere lino na kati kyali alina tayimu watuka ebbeere ne lizimba ng'ery'omukazi era oyo kyali Sobi we yafa kyali yasanyuka nnyo yagula omwenge musiraamu naye yagula omwenge yana omwenge nagamba sikiriza mbu Sobi afudde kyova olaba tweyise bulungi bammeeni yamukosa ebale nnyo naye oba oli muyenga naye bakutadde mu gavumenti ate naawe abaye tobatulugunya butulugunya alikuba manyi bakola kino oba nga bakwatako mu ngeri y'amateeka atisti basibe naye oli naye yali mubbi yali mutwazi nga mubi nnyo awo amubuuza Tone babimutuusiza mbu Sobi akunoonya biki naye kateeka ne Sobi egamugwa mu kutumbu Tone muyayi ew'ekatwe n'agisala nasala sayizi nakakana kuba ebiseera ebyo katwe lipanda yali nkambwe Kamili bayimbira n'akayimba awo mbu big up to Lipanda bakone bafeese oba owulira lipanda yali nkambwe nnyo nga ekyaliyo kati esaawa no Poison yagikulira Poison Wisdom oyo yaliko n'aliyeni biki kuba tuwulidde Lipanda eyo ndowooza nga mu Kampala natesaaga Lipanda eyo yali solid nnyo anko kati we yawulira mbu Tone muyayi we Lipanda tewali atateteeya buli muntu yenna alina omutima aba atya afunamu okuteteeya kubanga bali abaniga bali beekyawa nali mbabeeramu naye nga nabo beekyawa naye nga ye obawulira nga waliyo maani oyo maani ye sijja mukunyumiza yafa nga kugamba nze mundu bbiri tezintwala ng'omanyi ategeeza ki abasirikale babiri ne mundu bbiri tezimutwala bonna abeebasa
zirina kujja emmundu ezi. Kati anka abo bonna abasajja bafudde. Linnya li bali bamuyita Maani. Bali bamuyita Maani Manisuulu. Ki ekyamutta? Bamukuba amasasi Manisuulu. Bamusanga awo ku kasaawe ka Kabaka. Awo basambira omupiira awo, bali basambirangawo omupiira awo kasaawe awo, kati bakolawo bugadenizo. Oba ojjukira nti babeerangawo akasaawe ku lubiri. Ku lubiri awo ng'ogenda ekibuye. Kati naye Manisuulu yali muzibu nnyo ng'akuba Samasooti. Oyo nga gino emigere gibeera ku firimu oyo tamanyi ttoni. Gino emigere gy'olasa osobola okubuuka n'olinnyo nga tonnagwa wansi. Yali agikuba. Kati ebiseera waliwo ba iso nga bamutya bali bamunoonya era bamusanga mu mupiira ne bamulumba n'abalaba n'ayagala okudduka. Basobola ne bamukuba kibegabega n'ayimuka n'adduka. Ne bamubeerezaamu nga bagenda bagamufumita naye era ng'adduka n'agwa kayanja, awo kayanja ka Kabaka. Olwo yali akoze eki? Yali mutwazi era naye nga era be baali banoonya bali ku blacklist nga poliisi ebatya nga bakimanyi bawulira byakola nga bakimanyi tasobola kukwatika okubanga okutereeza embeera balina mujjawo. Kiva ku kyokubanga omuntu atuuka okuba owakabi ennyo nga ne poliisi emutya? Anti kati anko webale kubuuza ekintu ekyo. Abantu abo boolaba naddala abaniga. Omunyiga ye muntu asobola nakola training ku kintu ky'aba ayagala. Ate n'embeera gye tukuliramu embeera y'obwavu yekyayisa omuntu. Kati omuntu agenda n'aba nga alaba asobola okuba abantu basatu. Kati ompulira nga kyendi mu kwogera SB4 ng'alaba ye amanyi okuba. Abantu abamu bamanyi nti omuntu okukuba nti nafunya bikonde bwoti n'okola bwoti kwe kukuba. Omuntu aba amanyi nti wenkuba omuntu gyeno agenda gwa wali akalambale. Osobola okusanga omuntu ye nga sofunya bwati nakukuba lubuto bwati ye nga amanyi kuno kwe kukuba. Ontegedde? Naye oli aba amanyi nti ono ngenda mukuba bwenti agwe wali mu kukyuka bwenti ono mpirewo akagato owookubiri naye agwe kati ono owookusatu naye muteekeko. Babeera balaba awo batambuza ebigambo. Oluusi ne poliisi ojja ne babagamba nti omuntu yakube. Apoliisi nabo bantu nga ffe. Baba bantu. Yakoze atya nti yakoze bwati ne bwati. Abantu babeerawo nga balaba. Ate abo abaniga b'enkunyumiza bo tebaatyanga bantu. Bakikolanga n'abantu balaba. Kati abamu abaniga bali wa Hamu banansonyi. Hamu yabawa emirimu. Waliyo obuto. Mukwano gwange ne Mr. Yasinga naye bagamba nti yatereeza nnyo ekibuga kuba abantu bonna basinga obungi babakwatako. Kati bebale nnyo kati ayiwa Hamu waliwo abasajja abatiibwa. Kino kyenkugamba kugamba mazima SB4. Ngenda kugambako abasajja babiri. Waliwo Mansekita bamuyita Fox bamukuba amasasi 8. Nza kugamba nkuze mbalaba abasajja 8 era bamwononamu ne wana ebitundu bye. Waliwo Ogutu Kasanke. Njagala kaba abasajja babadde babi nnyo. Abo abasajja bali tebavuga ggaali. Bino batambula lukala badde batambula ogwo. Nga ye musajja ajja oba waliwo stage ya boda najja ng'oli mu kusimu. Balina engato zadde bambala ebaako ekyuma wano. Olaba nga wano weeri wano. Akuba engato anko buli aliwo n'atya n'akugyamu by'ayagala nga buli omu akiraba. Ontegedde? Nga tewalasobola kumukwatako. Kati abazze bakola ekyo. Kati baaloka bali mukola kaalaali. Era Hamu yeebale nnyo yabawa amaduuka bakola. Naye nga abasajja buli omu nsobola okwogera nti ne balowooza nnimba abantu. Buli omu aba asobola okuba abantu 10. Just muntu wamu. 10 kwabo. Abo nabo bali abo bali mu kukola. Baapowa. Omu baamukuba amasasi gaali 8 nga wenkugambye n'amala teyafa. Kati naye akola. Oyo Ogutu naye akola. Twebazeeko Hamu tumwebazeeko ne Mr. Yasinga kuba
batereza Misasi nisiye muganda we. yeah Era naffe bitutuukako eno kuba baboyi baffe baali nga bwe nkugambye nti ffe swite tujesibaako bwesibi abasajja benkugamba ndowooza oyamba manyi basikopioni bonna bali awo bakola bakomanda Ssentongo bonna bali awo bakola abasajja anko tubamanyi awo naffe twalire omukisa okusaba gavumenti erowoozeko ku bavubuka. Pulezidenti Museveni nabe yali ekkololo navaayo n'agamba bageto yuuti biki omwe mwali omuvubuka eyagamba kana akagambo nti muzeeyi oba oli matakonko yavaayo n'ayogera omuvubuka oyo bali banya bagenda kuvuma Museveni teyamuvuma. Pulezidenti n'agamba bageto yuuti alina akasente katuwadde bafe ab'omugeto ne Pulezidenti Museveni bageto yuuti bo balitulowoozaako ddi nga ate avaayo ayagala okuyamba ffe ate gwe bakwatira wansi. Kati nga olaba ebyaliwo ku kibanda waffe Kimenke muzeeyi yatuwa akasente tetukalabangako buli dipo naye wagabira obutale zituuka ne babawa ffe zaffe tezituuka ate nga naffe twegombako okukola tufaananeko nga n'abantu. Kati SB4 nze nina byenkola neera nga mbulamu kapito ate sagala kusabiriza sigenda genda ngamba mbu ate noonya nyamba kubanga nange nsobola okweyamba nange ate nina bennyamba naye abavubuka balinga bana bali ku street omwesaawa weno ali ku street yapangisa alina omukazi ali lubuto owokubiri naye yapangisa abeera yekka naye yeeyagala mpulira anko owokusatu ye akola byayagala sente zazinanga bwayagala simugambako kati owokuna yenze bebavubuka bana benjogerako bali basatu nange kati naffe bagamba nti gavumenti eyambye naffe tuwulira bulungi nga baganda baffe bali abaali batulugunya abantu nabo babonaabonako ku sente bawulire gyemenyako namanya sente nembonaabonere SB4 ogipulaningira kuba emenya n'ogenda mu byuma nebikusala nodde eno nodde eri n'ebino ebyokutambula obutambuzi n'ogenda mu bantu nina n'embuzi gyesaakunyumiza kangi kunyumirize kawulo nali ngenda okufa nali nekyaliwa Katonda amusaasire bamuyita Matayo dogo oyo yanadamu nagamba yafa yantwala okuba boyi bagita boyi okuba edinisa ati kuba boyi oba ensomolozo naggulawo kaadi agulawo edinisa era baligula bagiyita kaadi edinisa baligula neryo eryasiraidinga eryo ye kati yantwala ekisugu ne tugwa mu nkaali twasanga ennyumba bbangalo yali banga nagikuba kaadi oludinisa naggulawo naye nga layiti kweri tulengera mu nyumba mulimu bike kunama nayingira nenyingira temwali bantu twali babiri nga tunago tulaba tuli mu kubala tugenda nakwata ku luggi lw'ekisenga lwegwa namonga layiti mweri nange nenzigirako anti ebintu ebyo ebyokunoonya ssente tokkiriza boyi wo okubeera yekomanya asobola okwezima ayinza ogwa ku ntole nagiteeka ku kinege kati nawe oba olina okubeera awo walinyawo olinya nagira ku kinege nagyezima anti twambalanga buli bugundi batatya buno skin tight mwetuzifumita biki ebyo oteeka wano wennyini kati boyi wange wagulawo esenge nange nayingirirako nga mulimu omukazi kati nga tusanga omukazi ambadde kanaiti omukazi yali afaanana bulungi kyali nga ngamba diga nze ngenda kusooka kumenyamu nga mugamba ate biki byongamba mwakubira eddensa ne mulyasa si kulyasa bagiyita kaadi abeene gye balinyigamu bwati nane tukayisaawo wali eri wano werigattira awo welisibira naliggula olujja ate twagulawo dinisa asooka natunula edinisa bena teririmu buli bwe bakoleramu ate amadinisa agasinga agabalodi by then tegabangamu bagala oba ontegedde bakatandika obukoleramu kati balikola nga lisaidinga busaidingi nga ne wabwera oba olabayo lyali ddene nga twefumita munda nga wenkugambye tuyitamu kibanda wange agulawo sagala netimbe mutambulirako kati kimanza kiraba wali eri kiddemu ebisambi ngamba diga wansooka kukwatamu gamugamba nno beeramu gwe twaze kunoonya sente biki byolimu beeramu 5
Beramu. Wali tokwata nga n'obusanga oli. Ati kunyumiza SB4 Katonda wakola ebintu bi. Angamba ize. Kati nga tunulawo ka laptop kali ayo nga kazingako. Nga mukyala yeebase. Yeebase nkakwata mpola mpola nti zatwa twogera mpola mpola. Tufuluma wali eri nga mugamba ye kati kamfuluma peza screen. Biki nga mfuluma wali kati mbana kafuluma bwenti wali ne ka laptop. Ndo kuza amaso nga musajja ayimiridde wali eri akutte ejjambiya. Akutte ejjambiya kyaliwa nga lyangamba nkwate TV nenga sigikwata. Ngamba digakwata alaba sikola ki? Tokwata. Kumena sanyaladde dda. Kyali nga ngamba njagala mugize weebadde. Mugambe ne mugamba mafyo. Soko kwate. Kati naye agenda okugisigaza bwati laptop gye muweereza. Agenda tunula wanene okulaba kyali nga avaayo. Nangamba yingira ddayo. Yali yekka. Kyali ogu nga muddugavu akutte ejjambiya. Kyali naye yali musajja era naye. Nze gamba abasajja nze mbakunyumiza sagala kulimba. Nga nnyingira ngamba no kyali nyiza okwagala nti SBF gadi zino ziraba za bikonde. Gadi tezikola kuki? Kujambiya. Nja kuteekayo gadi bwenti agenda tema wano gukutuke. Okitegedde kati oba ng'otegeera kakkana. Mwali mu kikomera? Twali mu kikomera. Twali tubibukanga ne tugayo ne tubakuba. Mwalimu ennyumba nga mmeka kye mwalimu? Ekikomera mwalimu ennyumba 2. Naye nga zire ennyumba zonna bankugereze ntya. Ennyumba eza bbangalo. Okitegedde ennyumba eza bbangalo 2 ne twakisookedde awo. Nyingira munda bwenti kyali ayingira agamba mutuule wali. Ne tutuula kyali n'atuula. Ngolo mukasa nazuukuka. Tanazuukuka. Oba mukasa yali mu lukwe. Tanazuukuka. Kyali yatugamba mulina Katonda. Mulina Katonda. Nga yali nagamuddamu. Nagamba muwonye mumanyi muwonyedde kuki? Tumugamba nedda. Nagamba mulaba ndabyo simanyi mbadde mwogera nga mutunulireddemu wange. Naye muba kumukwatako. Badde ngenda kubatematema mbasule mu septic. Septic mugimanyi? Tumugamba nedda. Nagamba septic bino ebintu bye basima ebibeera mu bbi bye babikulako. Badde ngenda kubatematema mbasule mu septic naye mbatunulire mumutunulira yetamana byetwogera ne maane muvaawo kyembagaddeko naye nga wali mu kumutunulira oli yali ayagala mufumita okyegera ese kumufumita ekiso ayagala mufumita by'amaanyi ayagala gujjamu by'amaanyi Katonda yali munze yamugamba nti mwana twaze kubba biki by'oli mugu storage embeera gye namuteekamu awo kumbe Katonda atuyamba. Gali n'abaleka bw'atyo. Tanatulekaawo. Natugamba muno mukubwa ki? Tugamba muzeeyi tukubwa kasada. By then nali nkubwa plane nga sina kibanga. Nagamba bubanga mbuyina nze nga natidde ddala ne mugamba naye nga si byennwa. Tuwe anko. Nasooka natukwasaawo kamu. Natugamba naye no temuddangayo. Kati n'ennyo mmwe nga temusaba mwepimamu wano. Kyali yali alina ejjambiya ng'eri awo. Ate ng'omulaba oli kyali n'embeera gye yalimu naye era teyali mwangu anko. Omanyi omuyaye nga nakubba amala kulaba SB4 tebakulimba. Tewali muyaye avaawo pinatwala kintu. Asooka n'atunula bw'ati n'alaba omuyaye asootunula omuntu n'amanyi ontabbika. Nga tayogera nko naye tamumanyi. Omuyaye omuntu alaba movement z'omuntu n'akutunulira bw'ati n'alaba entambulayo n'alaba embongayo n'akutunuulira omubiri n'akulaba n'agamba wa nno ddagala. Ono mudaawa namanyi oli bakutwalibwa omuyaye muntu akulaba n'okola ekintu eki agamba okyali si mwangu mwamusoma tetwamulaba nkoleka gyali akutemu ejjambiya nenjoga gyayogera omuntu omugezi tayogera bingi yagamba buli kimu njagala mukize wekibadde oba muntegeera bameni buli kimu wati banavaayo bingi nalivuddeyo ne laptop mpozi ne TV kyaliwo nga gyali ampeereza mu kaseera ako yabawa ebibanga ne mukubwa twakubwamu awo ebibanga nze naye ne Mafyu ne Tano wange
natugana dogo muli bawa ntumugamba tuvudde mu Kisenyi naga dogo mba munonya ab'okubba bino bajja battirayo mwali mulumbi wakoze twali tuli Kisugu mwaba mu Kisenyi mugende Kisugu olwani abazigiridde dogo wange yali antambuza kubanze nali nziba naye nga nze nzibako amaanyi. Okay, kwesi bifa media tugusa ensonga naga emboozi eno tojja gikolera mu butundutundu era akatundu kafa kokubiri mu pm kakome wano nakakuba katusazeeko n'embalala enkuba etonnya wabisi omala yagala zza kunaaba kati sebo tandise okunaaba naye tukyalina emboozi mpanvu nnyo tukyalina emboozi ya Amuza tukyalina emboozi ya Sobi n'abalala tubanyumyako sigama nti kwewaana naye gwali eyasuula okukola ebintu nga bino oyige nti nebintu tebiri mu kalungi kwesi bifa media tugusa ensonga tuteekamu akasente bannaffe bakolera kanana abo mouthwash gonna wenna atabanyizibwa n'endwadde ey'akamwa akamwa kavaamu akaswa akabi osenya amannyo gakunyenyeera oteekayo ekyokunywa ekinyogoga oba ekyo kyagaganyenyeera amannyo gavaamu otusaayisayi sinsi kanana abo mouthwash wamu ne bannaffe aba Remfy gwayagala okusindika akasente okuva mu US, UK, Canada so okukozesa Remfy bagamba nti bakusindikira sente at zero cost gwali mu nsezo z'emmenye sindika akasente befanga tona bakusindika soko noonye ku gundi yaabwe omanye rates zaabwe entuufu ate olyoka osindike obanga osindika akasente nga kawerako kozesa promo code SB4UG ojja kubeera nga ate ofuna percentage. Kitundu kyaffe ekyokubiri kikumi wano tukisikamiza ekitundu ekyokusatu tukyalina n'emboozi ya chemical abasinga gwe bamanyi nga Sonko yali muyayi mu Kampala omwo naye yalokoka abantu bangi abalokose bantu bangi bakoze ebintu bingi naye tukesa n'okoowa n'olokoka bano betunyumyako bonna abasinga baafa ng'era ekyabatta bwali bubbi naye bangi era babivuddemu twagala okwebaza muzeeyi ya Miss Kigundu wamu ne Aji Yasin Sentongo kubeera nga akwatiddeko abavubuka okubajjamimiza egiri emibi ne bafuuka abantu ab'obuvunaanyizibwa. Tukyeyongera mu maaso katukomemu ekitundu kyaffe ekyokusatu tovaako n'emboozi ya bitundutundu. Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa & Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe, all closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaansons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705 364 749. Ziwa & Sons, where comfort and luxury is a pleasure. Nana Hub Mouthwash lyeddagala ettuufu lye nnakakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyogoga gasannyalala bw'osenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa Nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kkutiya musange mu famasi zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority.